Abalungi nsanyusa okubalaba. Katonda omulungi yeebazibwe nnyo. Mwebale kujja olunaku luno olw'Essande mukuliko eyo abagenze ku church, abafunye omukisa okusaba mukuliko eyo, abatafunye mukisa kusaba mujje tugathalinge wano naffe. Twebaza Katonda ku lwa social media. Mukama yatuwa social media naffe tusobola okukuŋŋaana ababa tebakuŋŋaanye. Yes, share the video. Sigenda kuba luyimba, jjo nakubya oluyimba copyright law nenkwata ne bampa warning kansooke mmala okwetegereza ebintu ebyo bwe babikola. Si buli luyimba nti no baludumirako. Bangambye ne baŋŋamba bajja ku blockinga page yange lwa copyright law. Kati kansooke nnindeko ennyimba ezimu njazeeyimbira nga wano mpola mpola. Era bwe muwulira njogera n'enkuba w'akayimba nga mumanya copyright law yankutte, simanyi copyright law. So leero tetugenda kusinza, mmala okwetegereza ensonga eyo ne technical bench yange bambuulire bwe nnyina okikwata ekyo. Naye nga mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, njagala kwebaza Katonda eyatuyingiza omwezi gw'omwenda, ogw'ekkumi n'atumazaako ogw'omwenda bulungi. Nyongera okwebaza Katonda atumazizaako ewiiki eyo ewedde eggwako. Olwaleero tetulina politics waali naye tetugenda kumugendamu, tuli mu kigambo kya Katonda. Volume tekubadde nakuba kati awo mumpulira. Nyimbe buyimbi, nja kuyimba gweka omwoyo mutukuvu bwe tunatuuka wakati nga wasaana okukubawo akayimba tujja kukakuba, tofaayo, omwoyo mutukuvu atuliidinge. Njagala olwaleero ennaku z'omwezi ziri mmeka? Ziri 3 not so. Leero 3 omwezi ogw'ekkumi omwaka ogw'2021. Kwata owandiika ekitabo ky'aba Efeso. Abefeso essula 6 olunyiriri. Tugenda kuva ku lwa 12 tukome ku lwa 18. Abefeso 6 okuva ku lwa 12 paka ku lwa 18. Owandiika omutwe nange kamale okubikkulawo. Abefeso 6 12 paka ku lwa 18. Owandiika omutwe ogugamba nti tuli balwanyi oba oli mulwanyi. Oyinza okugamba nti tuli mu struggle. Bino si bya politics. Bwe njogera struggle temugambe eno eya gundi nuupu NRM, nedda. Tuli mu struggle. Leero tuli mu Bayibuli yokka lwa Sande. Saagalamu kigambo politics leero, saagalamu linnya Kyagulanyi, saagalamu linnya Babi. Naye abo nabo kye baakola si beera bakwetooloola n'obasangayo ne mu kigambo. Olwaleero ngenda kugezaako okubaavoidinga kyokka era mboogeddeko. Naye nga tetunnaba kugenda mu kigambo, kanzijewo obujulizi buno wammanga. Katonda omulungi ow'ekisa atukoze bulungi. Njagala kwebaza Katonda asisinkanya abaana b'abantu okuyita ku puroguramu eno. Aba prayer warriors bamikwano sisobodde kujja leero olw'ebyo ebibadde emabega wa kamera mbibabuulidde mmwe mu kabokisi. So mujja kunsonyiwa sisobodde kubeerayo, naye Mukama abawa omukisa abasobodde okubeerayo ne muyimirira ne muweereza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nnyongera okulanga olunaku ng'ennaku z'omwezi 7 tulinayo okusiiba okw'okusumululwa, okusiiba okwa
nga tukujje mu byawandiikibwa mu Bayibuli ekya 7 number 7. Yes, number 7 Eriya emirundi 7 enkuba nejja. Nayamani ne yennyika emirundi 7 n'awona. Yeriko mirundi 7 Yeriko n'agwa. So namba 7 ezo. Mukama yagamba Ibulayimu genda okuŋŋaanya ente 7, kayiba mukuukulu 7, endiga 7, 7 erina ekyama. Okitegedde? Yagamba gundi gundi ye saddaka Balamu, iziti Balamu Balaki ya saddaka 7. So now njagala kujjawo bino ebintu nga sinabagenda mu kigambo. Waliwo obujulizi ate waliwo n'ekirooto. Nze Mukama yayogedde nange ekiro kya leero. Share the video mbabuulira. Mukama yayogedde nange ekiro. Ngenda bbawa kirooto, sigenda bbawa interpretation. Buli omu weenoonyeze interpretation yaakyo. Bwe kikulema don't inbox me. Waliwo omukyala gwe nayogerako wano, batukubira essimu ebiseera ebyo. Oli n'agamba nnyina omuntu wange abadde ku oxygen myezi 46 nti ali London. Bagambye lino eddagala lye tumutaddeko lyerisembayo, ali ku oxygen egy'emyezi gyonna. Abasawo bagamba katumuwe lino lyerisembayo, bwe ligaana tugenda mukolanga kibirige. Bulayimu mmwe gwe muyita BMK. Ono T-boy wa gundi, former T-boy wa Jim Muhwezi. He was a T-boy, office messenger. Nga mugamba omusajja yagaggawala n'avunda, kumbe mu Jim Muhwezi ya mutuma, genda oleete kino, genda okole kino, genda okole kino, genda okole kino. Oyo bwe bakola byonna bye bakoze ne bamala omuteesa omukono ku ndagano ne babagamba abonyebonye nnyo n'obulamu mumukuulemu olupiira. Ne bamukuulamu olupiira n'afa. Omulwadde ali London bagamba lino lye lisembayo, bwe ligaana tumukuulamu olupiira. Abaabwe ne bababuulira, ne badduka ne bajja ne bagamba pastor omuntu waffe bagambye lino eddagala lye lisembayo bamukuulemu olupiira. Koffe babanga awo we bakomye, nga bwe bakomye awo Katonda kabalage nti watandikira okutegeera. Yayogedde ne ku oxygen batandise omujjako ne yeesupportinga. Bo bennyini ne bayiye ne bagamba akati katumuzeekokko. Bagenzeyo ne bamunyumiza ne bamugamba omwana wo gyo yabadde birthday, n'akaaba ne ku maziga. Oba gassanyu oba gannaku teri amanyi. N'akulukusa ku maziga naye batandise omujja ku oxygen. Gwe bagamba nti ku luno tumukuulako afe. Naffe ne tugamba mu linnya lya Yesu tajja kufa. Teyafudde. Era tajja kufa. Agenda kuwonera ddala. Addeyo n'ewaka. Ffe we tukoma okutegeera Katonda watandikira. Okitegedde? Obwo obujulizi bumu. Njagala okwebaza Katonda. Waliwo omwami gwe mbadde njogerako ennyo lwe nabuulira ekyawandiikibwa kya like za mother like za daughter, muliwe olwo za father za son. Mulujjukidde? Waliwo omuntu gwe twadde tusabira ebiseera ebyo, baamugoba ku mulimu ng'abasaaga, nga ne kitaawe baamugoba bwe batyo, n'aviirako sayidi zeeri, teyadda ku mulimu. Ne bannyina ne babagoba bwe batyo, niyo yabadde ali awo yasayininga awo ebiwandiiko ng'ebyokusaaga, kati ewaabwe yekka ye yaakaddako ku mulimu. Baboosi be baamugambye komawo okole tukyali mu nga bwe tukola investigations endala. Ne bagamba pastor kino tekibangawo ewaffe, gwe bagoba ku mulimu taddako. Naye gye bamuyise ne bamugamba gira okomawo nga okola, tugenda kuwa salalewo, n'ebbanga ly'omaze nga otudde tugenda ddi kusasulako ekitundu. Tugenda ddi kusasula. Naye nga bwe tukunoonyerezaako n'angamba pastor bagambye bakyanoonyereza, ne ngamba laba nnoono. Ebyo tebikukwatako, gwe ddayo okole. Naye luli yabadde twamenye ekyoyo ekyo kya like father like za son, like Katongole like Wile never, like Wile like Katongole never. Okitegedde? Wange teyalinnya ku nnyonyi.
simanyi mbu yalinnyako helikopita ng'avaawa, simanyi kabimu agenda kabongo, ebyo awe Uganda n'alinnyamu bw'ati, nze kati nzifudde takisi, gw'omanyi ennyonyi ze naakalinnya, oba ndi asikaali oba ndi sekadaama, nzirinnye. Bwe nsalawo ne ŋŋamba akanyimirireko Addis Ababa, nga ngenda nga mpumulirako Addis Ababa, waliwo wifi, nga maama Eben mugamba ndi Addis Ababa gira olinda. Bwe ŋŋamba kati njagala Qatar Airways kulinnya direct, nga nninnya direct, bwe nsimbula wano tuyimirako awo mu bbanga okugula emicyomo, mu nnyonyi mutambula mulya ate abamu kati nono mukiwakana. Awo mu bbanga waliwo lukaya, waliwo ku mbuzi, waliwo ku nkoko, waliwo ku bibumba, waliwo gonja. Ne mugula tebabagamba muno mu bbanga waliyo obusajja bwa guliini. Leba naye abasajja baatulimbangako impact. Oyo musajja yaani? Bwe mu bbanga waliyo ensi obusajja bwa guliini butunda gonja, mu nnyonyi bagula gonja. Wamma mu nnyonyi mutambula mulya, naye obusajja obwo si bwe butunda emmere. Kati ekyo inbox minkubuulire. Laba nno. Not like father like son. Omusajja yazzeeyo ku mulimu akola. Okitegedde? Ekyo nakyo tukyebaliza Mukama. Nti Mukama azzeemu essaala yaffe, Mukama addamu essaala zaffe. Kakati nabadde neebase, obwo obujulizi buwedde. Bwe bumbadde nnyina gwe oba bukukoledde oba tebukukoledde, waliyo gwe bwakoledde. Waliwo eyavudde ku oxygen emyezi simanyi ena simanyi 6. Waliwo eyazze ku mulimu ng'abadde alaba ng'ensi ya bbulu. Yenna ng'atungununa, ajigirira, tasobola booda, ate muyivu, tasobola kuvuga booda, tasobola kwetikka gundi, tasobola kusindika kigaali, tali nga nze. Me am a man of all gundi. Bw'oŋŋamba kyuka bw'oti nkyuka bukyusi siina magumba. Bw'oŋŋamba genda ovuga emmere nga nzira temwewunya nga munsanze nga nvuga emmere, nze siriiko ebyo. No. Ku bodaboda nsobola okuddayo ate nze nvuga eggaali, navuga eggaali ku kyalo buli muntu, ng'era bagamba zino essaawa mutabani wa Katongola ajja mujja abaana mu kkubo. Oba bodaboda ya gaali onsanga Kibuye nga nkutaddeko ngenda munyonyo, nva munyonyo, nze tonnyumiza 5 nazo nzikolera. Naye waliyo bali abatasobola kukyuka, kati abaddawo mu nnyumba atungununa, ajigirira, akola bw'ati, bamugobye ku mulimu. Kati bwe bamuyita nadda ku mulimu, gwe obulaba si bujulizi, ye ali eri acacyanca, obugere buli mu nsawo. Omuntu osanyuka n'ositula ekigere kya ddyo n'okiteeka mu nsawo eya ddyo olw'essanyu nga Mukama alina kyakkoledde. Okitegedde? Olwaleero mbadde neebase n'endoota ekirooto bwe kiti. Ndoose ekirooto ng'omusajja nga waliwo egundi eringa faamu ya mbizzi, nga mulimu embizzi ennene, naye ng'embizzi zifukudde seminti yenna zimutadde kungulu, enkokoto ngezze kungulu. Omusajja najja abadde musajja muwanvu oba yabadde nnyinizo simanyi, ng'ayimirira bw'ati, owulira bw'ati, ng'embizzi emuli wano wakati. N'agikwata omutwe n'aguwanika mu bbanga bw'ati, n'akwata embizzi n'agifumitamu oluwagi, n'alufunyira bw'ati mu nnyindo, mu mumwa n'ennyindo bw'ati awo mu nnyindo y'embizzi bw'ati. N'agamba eyo tegenda kuddamu kufukula. Abadde aliko omuntu omulala amulagira n'amugamba neeno giteekemu, n'agamba eyo tefukula, eyo tefukula. Akutte embizzi zibadde nga 5 n'aziteekamu oluuma, embizzi ne zikkakkana nga ndaba. N'agamba tezigenda kuddamu kufukula. Mmwe bwe tubayitanga okusiiba mujja tusiibe tusabe. Embizzi ezifukula seminti ne zimuzza waggulu bazitaddemu oluuma mu nnyindo, ne bagamba tezigenda kuddamu kufukula. Awo n'envaawo ne tutambula. Wabaddewo nga abatugoba emabega, nga abatugoba naye nga buli we weekweka bakulaba. Buli we twekweka nga bakulaba. Mbadde nziruka n'omuntu naye abadde muwala, naye nga buli we twekweka batulaba, buli we twekweka naye nga abantu bangi bajja badduka, naye nga sitegedde kiki kibadde kitugoba, naye nga mu kirooto wabaddewo ababadde batugoba. Kaakati ng'emabega oluvannyuma kyentegedde wabaddeyo ente, nga bagamba ente etta abantu, ente etta abantu.
ente etta abantu ente nejja nga mu sekendisi esobola okutta abantu nga 6 mu sekendisi 10 kakati ente bwetugobe ebadde ina amayembe nga gali sharp naye nga myufu ng'erimu obuntu obwa white n'enninya waggulu ku muti abantu abasinga bonna ne badduka ne balinnya ku muti waggulu gubadde gwa muyembe nga munene nga gwasakaatira bwe guti abantu bwe bawalampya omuyembe ente n'eryoketta abantu ababadde wansi ku muti naye nga si buli muntu nti neemutta ebadde egoba ekibinja ky'abantu nejjamu omuntu omu mu ddakiika neemulinyirira neemukwata neemulumaluma bweti ng'ente eyogera neemulumaluma ng'ekutta munyumya ekubuuza ekintu n'okiddamu nga bwekutta neekuyuzaayuza wenna kati waliwo omukyalo omu gweyuzizayuziza nga bw'akaaba bw'alaajana n'agigamba nti ne gundi oyo mujja wange naye yakola bw'ati ne bw'ati ente n'emugamba senga ekyo kyekyabadde kindeese bandibadde tebakyasuubula joola za ngoye kati mugamba wulira leero talina byakwogera aleese ebirooto bya kisiru gwokimanyi nti kya busiru ente emugambye senga abo be nali nzigiridde senga be mbadde nzigiridde tebaalisuubudde joola za ngoye ente neetaagula abantu ng'ebyenda ebireka ebadde ina ekintu kyesembayo okukola ng'etaagula omuntu n'emujja wano wansi nejjawo ekintu bwe kiti kiringa omuguwa bwezyu nekiteeka wali nereka nga yenne mufootodde kati kuba badde waggulu ku muti ng'ente ebuuka bweti nebetabi bweti gweyagala nawamatukayo n'agwa n'eryanga erikubye n'ensigala nga nyimiriddeyo ekyo nkyebaliza mukama mbadde neekutte nga nyimiridde ku ttabi nga neekutte bwenti n'eribako omugongo bweriti nesiwamatukayo waliwo bendabye nga bawamatukayo bagwa ente n'ebataagula bwemaze okubataagula waliwo gwesembyeyo okumutaagula ente n'egamba bweti nagamba ndibataagula akabubi akabisse ku mutima Ezekiel chapter what ekyawandiikibwa ekyo mujjukira nga mbadde nkibuulira nnyo era buli muntu gwebadde etaagula ebadde esembyayo ekintu ekyo ekiringa omuguwa ng'ekijja wansi wano nekola bweti ekyo nga kyesembayo nakyo ente ebadde eyogera nga negwette emubuulira waliwo gwesse negamba bweti wakola ebikolobero bingi nnyo mu lutalo ekyo ekigambo nkiwulidde ng'ente ekimugamba ndi ku muti waggulu naye abadde mukyala tabadde mwami egambye bweti wakola ebikolobero bingi mu lutalo ekyo nakyo nkirese awo abasaba musabe abategedde mutegeere abatategedde ate era nammwe mutegeere ekyo nkimaze ebyo tebiwedde mukama bawo omukisa tugende mu kigambo olwaleero nzize kubulira mu ba Efeso essula 6 olunyiriro lwe12 siri musomi mulungi mukimanyi nze neesomera byange nga mu kuyimba neeyimbira byange jjo nagasse oluyimba lwa Sebatta n'endugattano lw'abaligidde mwe mwaŋŋaana okkuba omutwe kati bwenkiriikinga bwenti gundi tetuuka jjo nayimbye ennyimba 2 mu lumu oba mwabitegedde waliwo omwaŋŋambe naŋŋamba sebo naffe tuwuliriza kadongo kamu ate nga nange nabadde nkitegedde in fact nakitegeredde na wano nga mpulira tukigatta eddoboozi nyimbidde mu lya Sebatta siri abaligidde Sebatta ye yagamba nti engo ne bweba yakigwa sewambuza agibendegera mwe mwaŋŋaana okkuba omutwe bwe nakiriikinze bwenti mouse teyatuuse anti nkola bukozi bwenti sigala adde bye bulungi bwenti ansa yabadde egenda kujja mwe mwaŋŋaana kakati kambawe kambavuge sipiidi namwe mujja kutya olaba n'olwakafeero luno olwagundi nti nno nti walumba akebera mu ddaame omusika n'akusooka tekiri mu walumba ezaaya kiri mwe muŋŋaana okukiriikinga omutwe kakati awo mwemumanyi wulira Abefeso 6 Yes, sir.
Yes, sir. Where? Okay, sir. Okay. Nsaba kumpayo akadakiika kamu kanzije. Osanete Vibara kama kange mbikuwa Osanete Sisi wa mukama Kubanga yokola miwonyesa Chitiba na matendo Mikumana Kwagala nyose Kusiza mukama tewali akweka batata oli mukulu mukama gulumizibwa ekitiibwa tukuyimusa ani akufaanana
abalungi mujja kunsonyiwa, mujja kunsaasira bamikwano, naye kale katutandike. Bayibuli egambye bweti, naye ennyangu yeeyo siruddeewo. Abefeso essula 6 olunyiriro lwe12 agamba bw'ati: kubanga temumeggana na musaayi na mubiri, wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza abafuga ensi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu. Olwe13 kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi, era bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira. Olwe14 kale muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima, era nga mwambadde ekyomukifuba obutuukirivu. Olwe16 era ebyo byonna nga mukwatiddeko ekitala eky'okukkiriza, nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza eneebayinzisanga okuziyiza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi. Kansooke nkomeko awo. Omutwe gw'olwaliro tugambye nti tuli basirikale, tuli balwanyi, tuli mu struggle. Gwe wenna eyakkiriza okulwana olutalo olw'omwoyo oli musirikale. Gwe wenna eyakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi we oli musirikale. Wajja n'oyingira mu lutalo obanga okimanyi obanga tokimanyi. Olunaku lwe wakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo baakurikuluutinga mu magye. Gundi egamba bweti, gwe wenna asoma Bayibuli, gwe wenna asaba, gwe wenna asiiba, weerikuluutinga mu magye either ng'omanyi obanga tomanyi, era bwe bakukwata bakuvunaanira mu martial court. Mu court martial UPDF si bwegamba, bwekukwata n'ekyambalo ky'amagye kulwakula kubeera UPDF yewakanfu, bo bakusibako ekintu ky'otaakola, naye bw'oba wakikola ne bakukwata n'emmundu, automatically you have recruited yourself in UPDF, whether you know, whether you don't know. Wakikyenga now, okuva lwe wakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo wayingira mu lutalo. Okuva lwe watandika okwesomesa Bayibuli, waggulawo olutalo wakati wo n'ab'amasaza ab'obuyinza abafugira mu kizikiza. Okuva lwe wafukamira okusaba wayingira mu lutalo n'abantu abo either ng'omanyi obanga tomanyi. Bayibuli egambye mwambalenga ebyokulwanyisa byonna eby'omwoyo omutukuvu. Tetulwana na mubiri na musaayi, togeza n'otambula n'ogenda n'oyambala n'ogenda n'otungisa uniform ey'abasirikale mbw'oli musirikale. Kituufu oli musirikale, oli mulwanyi, oli mulwanyi wa Katonda, oli mulwanyi wa mwoyo, olina okweyisa ng'omusirikale. Tugenda kuggyayo omusirikale ow'oku nsi tumuyingize mu musirikale ow'omwoyo, otegeere ki ky'oli mu nsi ey'omwoyo, gwe yakkiriza Yesu okubeera omulokozi wo. Bayibuli etumenyerawo ebyambalo byonna ng'eva ku seppewo ey'obulokofu. Njagala nnyo okubuulira enjiri nga sina muntu gwe nnumbye, nga sina muntu. Bayibuli egamba bweti, sina gwe nnumba, mwambalenga eseppewo ey'obulokofu. Buli muntu akulaba ategere nti oyo musajja mulokole. Togenda kutunga enkofiira oteekeko gundi olokoka ddi, nze nalokoka. Bannaffe b'Abayisiraamu bakiteera ddala mu nsi ey'omubiri. Omulengereri n'omugamba assalamu alaikum haji ng'ataddeko enkofiira, ne bw'aba atamidde abeera mu Isiraamu. Bayibuli enkofiira ey'obulokofu egambye bya mwoyo. Ekintu osobola ddala okutuulira ddala mu bantu nga toyogedde ekigambo ne bagamba oli omusajja ng'alinga omulokole, nga toyogedde eseppewo eri ku mutwe abantu bagirabye.
essepewo y'obulokofu erina ku mutwe omuntu ng'omulengera bw'aba atambula nga gy'osookera ku mutwe n'olaba enkoofiira n'ogamba gundi ayambadde enkoofiira ne bw'otatungisa nkoofiira kugiteekako yesu akwagala nze yanjagala dda nalokoka gundi olokoka ddi ne bw'otakikola abantu basobola okumanya nti oli mulokole ne bw'oba toyogedde kigambo nga toyogedde ekigambo omuntu agamba bannange oli omusajja yenna entambula ye omusajja alinga omuseveniside omusajja oyo alinga munange oyo omukazi yeyitanga omulokole ate nomunange ekyebunyisa si mulokole ne munange alinga omulokole kati ate nosanga akutte bayibuli ne bagamba naawe oli mulokole ogezezaako okulaga abantu nti oli mulokole bayibuli ogitwalirawo ne bagamba wabula bannaye bw'oba oli mulokole ne sitaani mulokole gwe bw'oba oli mulokole ne sitaani mulokole essepewo y'obulokofu si kujambala ogitungisa ojambale ku mutwe buli muntu ategere ng'ogidizayininzeeko bayibuli wano waliwo bikira mariya wano waliwo yesu wano waliwo yozefu wano waliwo mwoyo mutukuvu mu jjuba nedda essepewo ey'obulokofu kati nga tetunnaba kugenda eyo yonna kansooke nkubuulire bw'oba oyagala okuwangula ebintu byonna ku nsi sooka weewangule kubanga gwe mulabe waasooka sooka gwe weewangule bw'oteewangula tosobola kuwangula gwe mulabewo namba 1 kyova olaba bba basirikale bw'oba osaze okugenda okukurikuruutinga basooka ne bakola bati gundi esooka mwena nga bwe muzze ekololo babagamba mugenda kudduka muyite eruweero muyite embalala muyite bukomansimbi ate mukomewo ng'essaawa tezinawera 3 olwo olugendo lwonna olina oddudduka kakati mukongokako mwekka abo abawangula baba bamaze kwewangula eriyo abazirika enemabega tebakayana enemabega yo wabeerayo ambulensi agwagwe batwala ebbombo gwoba ogudde oba olina akabina kanene oba olina akabina katono oba oli muwanvu ngaani ono omusajja yaani bannange lumbuye ono lumbuye ono eyawambye obuyinza yaani oyo musajja lumbuye ow'ejjine musajja muwanvu bwati munene bwogwa bo tebagamba maama ate ono tumusubiddwa nnyo abadde munene ogudde kakati bakujjanja bakuddangulu olemeddwa okwewangula kati baagalamu bali abasoose okwewangula omuntu alwana ayingira magye mu nsi eyo omwoyo mujja buzzi ne mutuula nange tonneewangula sooka weewangule abasajja baddukawo emisina gamba mbadde njagala amagye awo biganye maama nfudde ne ku luli najja ne bangoba n'olwaleero ati amasavu mangi ku mutima awo olemeddwa okwewangula kakati gwe genda oteme lumonde olemeddwa okwewangula tusooke twewangule ne mu nsi ey'omwoyo tubeere abasirikale abatuukiridde bw'omala bakuwa ebyokulwanyisa byonna obyambale olina okuba nga obyambadde nyina ebyokwogera bingi naye obudde bunvuzemu supiidi waliwo awo ebintaataaganyiza sisobodde kujjayo vidiyo eno naye wulira ngenda kugenda ntemeetema ebyambalo byonna eby'omwoyo omutukuvu bayibuli byetugamba okwambala essepewo y'obulokofu kitegeeza bikolwa ng'ebikolwa byo bitegeerera ddala ng'omuntu agamba bambi mazima ongambye nkuwa ssente naye nzikuwadde lwako sikukozeseza ndagaano ate sikugambye nti nooba oleete taatawo oba maamawo oba mukyalawo nzikuwadde lwakuba nkwesize owulidde senga tobadde mulokole mbadde sizikuwa nazikuwa nga muli babiri talina wayinza kukulumiririza bw'oba ozimubbye naye n'ozitwala n'ozikozesa n'ozizza ssepewo y'obulokofu ye yamwesigisa okukuwa ekyo nga tewali musingo eyo ye ssepewo y'obulokofu bayibuli egambye mwambale ng'obutuukirivu mu kifuba kyammwe olina okubeera omutukuvu lwaki bayambala ekyo mu kifuba bw'oba oyagala ebyokulwanyisa bino obitegeere ddayo olabe firimu z'abalooma edda nga bwe bayambala bagoliyasi nga bwe bayambalanga ekyuma eky'omu kifuba ekyambalo ky'omu kifuba kyabanga kyuma nga kizitowa kyova olaba ekya Sawulo bwe bakyambaza Dawudi teyavaawo kakati gwe weebuuzaamu Dawudi mpale kyeyo gye baamwambaza n'alemu okuvaawo byonna byabanga byamakulu bayambalanga ekyomukifuba nga kyuma kigatta wano okuprotekitinga amawuggwe n'omutima akasaale bwe kayitawo ne kakukuba kakube ku kyuma tekakosa omutima
obutuukirivu bukuyambako okuprotectinga yo internal organs, spiritual internal organs and physical internal organs. Kubanga bw'okuuma obutukuvu n'obutuukirivu n'otanywa mwenge n'otanywa sigala n'otagira, kitegeeza ne langizi z'ogenda zikuuma nga nnamu. Oprotecti nze ng'oyita mu bayibuli oganya okunywa omwenge ne sigala, kakati ne langizi zino nazo zikuumye nga nnamu, n'ez'omwoyo nazo zikuumye nga nnamu. Kyekyomukifuba obutuukirivu. Obutuukirivu n'obutukuvu mu kifuba mwe bubeera. Olina okuba ng'okuumye obutukuvu n'obutuukirivu. Bayibuli egamba nti musibe n'omusipi ogw'amazima. Amazima. Wali olabyeko omusirikale nga tasibye omusipi n'okunyuma tanyuma. Bayinza n'okukuba omukalafa nga tosibye omusipi, obeera otya nga tolina musipi. Omusipi ogwo gutwala ebintu bingi. Genda olaba abo abasajja abatutiisatiisa ab'e Uganda. Nakugambye tugenda kukwata omusirikale ow'e Kampala, omusirikale gwe tumanyi obulungi ow'oku nsi, tumwambaze omwoyo ove wano ng'omwoyo gwe gwambadde. Omusipi ogw'amazima, omusipi gutwala bingi. Omusirikale yeesiba omusipi bw'ati, wano n'ateekawo zinzimiya y'amazzi. Amazzi ennyonta bw'emuluma tagenda wa mulirwana, ate wire gende wa nasaza osabe simanyi ku mazzi amafumbe. Ag'omusirikale ayita nago wano ku musipi kwe kubeera ekicupa. Ekicupa ekyo ekinene kyolaba wano kibeeramu mazzi oba kyayi. Ku musipi ku mazima kubaako ebigenderako. Ateekako obukebe bwa tiyagaasi, n'ateekako beneti, alina ekiso. Waliwo otuuka ng'omulabe bw'ona okuba essasi lisobola okuleeta ebizibu. Spiritual mulabe ng'olina kumusala busazi bw'oti n'otambula n'ogenda ne mulirwanaawe n'tamanya nti oyina gwosse. Mutemulaba bikomando. Nze nalaba ebikomando, omusajja agwa kava mu nsiko ne batambula, asookera ku w'emabega n'amukwata bw'ati ensingo n'amuleeta n'amunyola n'amuteeka wali. 12 ne basigala nga batambula. N'asika omulala mpola awo tokuba ssasi kubanga bali bajja kukyuka, n'amunyola ensingo n'amuteeka wali n'asirika. Bagenda okutambula okutuuka agenda okukola bw'ati ng'ababadde 12 basigadde bana, naye ng'ekibasomba tebakiraba. Awo tokuba ssasi kubanga essasi bwe livuga omulaba agenda kuwulira. Olutalo olw'omubiri lubayigiriza olw'omwoyo. Amazima gabaako ebigaliko. Omusajja ayinza okwesiba omusipi wano mu kiwato bw'ati, n'alyoka ateekako obuntuntu ne bajja ne bagamba maama abatujju, abasajja ba Museveni batujju, abasajja bazze bambadde, tetubalabako, tetubategeera. Nawe byambale mu mwoyo owangule sitaani nga takutegeera gwani. Bayibuli egambye muli basirikale mwambale ebyokola, full arm of God. Bayibuli egambye byonna temwambalako bimu. Toyambalako half, toyambalako quarter, toyambalako asaadi, toyambalako awaati, toyambalako awaati, simanyi a 7, simanyi a 6. Ebyo mwabisoma. Fraction, simanyi a half, simanyi a fourth, simanyi a third. Nedda full. Byonna byambale uniform eggweyo. Waliwo awo emabega omanyi omugaso gw'omusipi. Dika nkusokere ku musipi guli ogw'Abaroma gwe bajjamu ekyawandiikibwa kino. Gwabanga munene wano nga guyina ekiprotectinga wano, to protect your private parts. In case ng'omusajja akukubya akasaale waakiri, oprotectinga omuntu wa wansi. Omanyi omuntu wa wansi ye yabonaabona. Genda e Uganda olabe omuntu wa wansi maama, omuntu wa wansi, omuntu wa wansi, omuntu wa wansi yabonaabona. Amazima ge gaggwa e Uganda, amazima ge gabonyabonya omuntu wa wansi. Ekyo obadde okimanyi. Ono omuntu wa waggulu bwaggwamu amazima, owa wansi yabonaabona. Kati Abaroma bo tebakaayana, baprotectinganga n'omuntu wa wansi. In case of anything n'omuntu wa wansi abeera safe. Omuntu wa wansi gwe babbako ettaka. Irimu omukyala yabadde akaaba, maama ffe abantu ba wansi ettaka yange ne mulitwala, Museveni tujja bonaabona paka lw'olifa. Ate n'omulambo gwo nga gukyali muvunduvundu tegunnaggwa ku magumba, Uganda ejja kaaba. Olina kusooka kuvunda oba ne tukwokya. Evvuulyo ne tuliteeka mu mazzi ate ne tuganywa. Awo Museveni Uganda neefuna emirembe. Omukazi yayogedde ebigambo.
kubanga muntu wa wansi yabonaabona. Abo kati nina bendese babadde babuuka omukyala yakaabya amaziga nagamba omuntu wa wansi abonyeebonye. Omusipi guprotectinga omuntu wa wansi aleme kufuna buzibu. Gwe tosambangako mupiira. Waliwo omupiira egibeere gya ttiimu zino ez'okukyaluza muntu wa wansi ne bakuba omuntu wa wansi ekiraka. Muganda wange buuza nze. Kati n'omuntu wa wansi balina omuprotectinga. Kati omusipi gwabanga n'amazima, omusipi ogw'amazima oguprotectinga. Kakati ate waliwo omugaso omulala ogw'omusipi. Omusipi gukwata empale. Ennaku ezo mulina abasirikale ba Uganda be mwasekerera nga tujja mu kalulu. Ng'omusirikale alina ekipale kinene, alina kiyunifoomu kinene, alina bw'ati ne muteekawo ab'e Rwanda nga bambadde fitting bwe ziti, ab'e South Africa, ab'e Kenya ne bateekawo owa Uganda ng'alina empale eringa ekkanzu, alina essaati eringa jaketi, ne mubasekerera ne mubapostinga naye ku mpale kwaliko omusipi ng'era atambula tayise bwereere. Empale enyweza omusipi gunyweza empale. Amazima galina amazima gakutaasa okuswala. Amazima bwe gakuggwako oswala gwe musipi ogw'omwoyo. Bayinza okuwa empale mu magye bakuwa buwi uniform tebakupima. Bwe bajja nga bagaba uniform bagamba londa ani nze okujjako we nayingira S1 we nabeerako mu nnamba ey'okutaano mu register. Nze nabeeranga nga buli babikula register asiimwe okujjako ne mu pisiri awo waliwo essomero lye nagendamu nga mulimu asiimwe Noola. Gundi nansooka nembeera wakubiri asiimwe Noola asiimwe Wire. Naye nga walala wonna ndi asiimwe Wire buli babikula gundi register nze 001. Kati bwe batandika okugaba uniform ne basoma register 001 ASP asiimwe Wire bwe bakuwa uniform ng'eya sali musale oyambala bwambaza ate togitoolako. Kati tebereza nze atalyangayo yadde akagaali ne bakuwa uniform y'omusajja eyalya train yenna olubuto lujjira bwe luti lugenda luyoga bwe luti ne bakuwa uniform ye olina okutebereza uniform egenda mu eggaali y'omukka n'ebyana byayo ne bagiwanze atalyangayo yadde akagaali ka gavumenti ne mu baali obugaali saalimu. Waakiri nandibadde nga nalyayo laale waakiri ekozeeko naye ne laale ya Museveni sigiryangako. Kakati ne bakuwa uniform ng'eringa eya sali musale ne batakuweerako musipi. Think about it. Kati omusipi gwe gunyweza era mwabasekereranga ne mugira ne muteekako kana akasajja ko ku Facebook akaseka simanyi biki ne mubasekerera basajja batu ne bakazi batu tebalina kyakukola mu magye bwe bakuwa uniform gy'otwala. Kati olina kuba na mazima, olina kuba na musipi ne gukwata empale n'otaswala bakusekere. Waliwo gosanga nga asibye omusipi ng'empale ekoza amatu, omusipi guyiseemu gukutte ku nnyama, empale yo nesitukamu katono bw'ati nekola waawo akagundi bwe kati kalinga olukokola n'emabega ne kakola bwe kati neno ne kakola bwe kati naye ng'empale tegudde. Gwesekerera okutu n'obuuza afande wabadde eki wafunye akisidenti nagamba mimi yiko mzuri, wewe yiko mzuri afande? Ya mimi yiko mzuri. N'omugamba afande kiki emabega naye ng'empale yenywedde. Amazima gawanirira empale. Teberezaamu nga toyina mpale oli ku lutalo toyina musipi either ng'omulabe akugoba oba ng'omugoba empale nga teriimu musipi ekyo kyokka kisobola okutta. Tulabye abasajja bakatonda abagudde olw'empale. Empale gitwale ng'obuweereza. Mukama ayinza okukuwa obuweereza obukusinga obunene. Mukama ayinza okukuwa obuweereza obukusinga obunene ng'ekibuwanirira musipi ogw'amazima. Abantu bangi abaali abaavu ne batandika ne bakyala baabwe n'atuuka mu kkubo omusipi ogw'amazima ne gubula. Omukazi n'amugoba n'awasa omulala. Obuweereza bwamusukkako obunene kati alina okuwasaayo omukyala omulala amazima n'agasuula. Kati mutandise okugamba ono nno Wire kati agamba Bobi Wine yagoba Sipesyoza ye yagoba Bobi. Temukyusa bintu mumanyi musala ebintu.
nze nasoma akatabo ka Bobby konna nenkamalayo. Bobby si yagoba specioza ya muchanga ne chaga. Ekyo wadde okimanyi oli yali amuchanga ne chaga ne bamuyetakawo musoti pajero nga yatambuza bigere. Oyo specioza ye yagenda temuwayiriza. Kati mugamba wira alabika agamba ani ono tewali akamakamu kama ke kakyogedde. Omusipi ogw'amazima Katonda ayinza okuwa obuweereza ne bukusukkako obunene nga mpale nnene nga saati nnene ng'osaana busaanyi kuba na mazima otambuze obwo obuweereza. Abaseka bakusekerere basobola kusekerera oba okwewuunya obwewuunya. Ndi wano omusajja wattu nkola bwa sekadaama nkuba kasaale omuntu akubye nagamba pasita kola bwoti anti nawulidde osabasaba nnyo nyinawo ddiiru yange wano ya bukadde 6 naye mbwagala wiiki ejja sooka osabaawo essaala agamba obukadde 6 sibukwatangako nsaba busabi Katonda kisoba ali bumpaako obwo ne musabira nagamba pasita obukadde 6 bwavuddeyo naye mukama akuwa omukisa kati njagalayo obukadde nga 7 mu 6 omwezi ogujja naweta n'agenda nabwo kakati ate waliyo omulala asobola okugamba naye kati ono mugamba obukadde 6 musajja wattu obukadde 6 alina amafuta agabusaba golooza mbu amafuta agasaba obukadde 6 nyina okubanga nze nyina 8 ku akawunti nkusabire Katonda akuwa 6 kati baba akizuula edda nti bwe kityo si bwe kiri akukubira n'omusabira n'afuna 6 nga gwe mu nsawo toyina muliya emu. 1 riyal is equals to 1000 Uganda cent. Nga munsawo sina muliya nenkusabira gwe eri n'okikuba ate n'oweta n'ogenda. Kubanga nze wange tewaliyo kikuba nsiko. Kubanga eriyo lyagamba okay obukadde 6 sate za percent you know sate za percent yes times bukadde 6 how much is that now give me a half of the percentage. Gwe kube simu wamazi nkusabire ogende okitole kyonna ogende webaze Katonda bweyagala ogende okitole. Nange we natuka kati obuweereza bwansukkako empale nnene naye omusipi gwegwe era nsaba mukane mugamba mukama leka omusipi gwange gunywere omuntu wa wansi talabika. Waliwo abasajja ba Katonda ng'omuntu wa wansi yalabika betwali tulowooza si bwe bali. Omusajja wa Katonda yayimirira n'agamba bwati mwenno mudde ku ebyo mulye ku ssente mujje mwenaremu tulye ssente nze ndya ssente muleke kwesiruwaza nza wali ssente sina kirala ky'oŋŋamba. Musajja munene bwati oba ye yali abiki simanyi ndi mu kunoonyereza ate muleeta oba ye yali abiki ali awo wa Iso musajja wa Katonda ali awo yenna mundu oba ayinamu biki sinnategeera biki bye yalya kubanga yo ow'eggulu ye yalya train. Ate ye Nansasira yagenda n'agenda alya bubi n'alya Chorus gwe bakatabula. Omanyi Chorus alina ebintu egundi ebiringa gamu byakwata Nansasira yenna ali bwati oyo ye yagaana okgejja yakala bukazi anti-Semitic ani Chorus wagwa bwati bwe wayita eddakiika 3 atandika okukwata bwakwata ne bwoleeta ensuuluulu basala musale ne kamashini ate nga bebayiwawo tuzimwe Nansasira ye yakala bukazi digestion yakala seminti yamukwata bwevu. Kati maama oli yali asitiiru eggali y'omukka yagirya yenna ali bwati bwe bakuteeka mu uniform ye muganda wange oba owedde. Omusipi ogw'amazima gukuyambako okukwata obuweereza bannange n'otaso okimanyi nti Katonda akuwa amafuta ne gakusuula bw'oba tolina mazima bw'oba tolina mwoyo mutukuvu. Mukama akuwa amafuta bw'oba togenderedde n'otaba na musipi n'oyimirira ku kirabo Katonda kiyakuwa n'obuweereza bwe yakuwa n'ogwa obuweereza ne bukusuula nga bukusinze amaanyi otegeranga ddala nti oyo baamuwa uniform ennene n'abuli omusipi yali adduka n'agwa. Ne bakugamba bisooka bya ŋŋambo gundi pasita yamufunyisizza olubuto pasita nti abadde ne counseling. Counseling okola appointment omwomu muyingirira wano ne muweta pasita entebe yagiteekanga eri bunnamwaya nga geeti eri eno wansi ekitebi ku gundi wano
kuwankulukuku kati emiranga awo wonna egiddako awo teri awulira ne bwokuba enduulu teri yataasa pasita ate akusabye ate n'akusabira n'ogenda n'okitoola naye nga n'olubuto olutodde tuba tuli awo ku gataliiko nfufu nange pasita nange ono omwana wuwe tomulaba amatu anti nono tomulaba nono olaba amatu waliwo pasita gwe twalabako nga bannamawulire bamuteeza eno naye agenda okweta bwati ng'owamawulire nawita bwati nakola bwati nakola bwati ku kooti bamwetoolodde ono yamufunyisa olubuto oli yamufunyisa olubuto ono tamulabira ekirabo kyabasukkako nga omusipi ogw'amazima teguliiwo empale neegwa guli omusipi gwayambangako okugattawo awo zipu ne bweba yakkiridde omusipi gusobola okuprotektingako zipu ne bweba teyayambuse waggulu waliwo abantu abeerabira zipu bambi ng'ayambadde n'anyuma n'asiba ettaayi nga zipu tagisibye guli omusipi ne gugattawo edda abakyala babanga n'emisipi egyo egya butterfly temwagirabako gyabanga gya bulaaka abaaliwo bajooga ng'atalina musipi gwa butterfly oyogera gwalinga gwa bulaaka nga gwina wano ebyuma olobamu bulobi bwappa n'obanga yasizza egiraasi nalyoka atambula nga kibutterfly kiri wano n'ogamba maama ebiseera ebyo nali mwana muto naye ng'era mbalaba oba lwaki nga mbalaba butterfly za bulaaka n'eza red muzijjukidde wammammwe zabanga zinanuukamu bwe ziti nga ne bwaba mutono nga ne bwaba munene nnyo akwata akasipi kabanga akatono n'akagira bwe zyo n'akasiba nga wano mu maaso nga mugazi kati n'omusipi gw'abasajja bwe gutyo bwe gwali nga zipu ne bweba yakkiridde waliwo olumusebo zipu yeekyanga nekkirira naye amazima ne gagattawo bw'otyo n'otaswala bayibuli egamba bw'ati weenaanike n'okweteekerateekera okwambala engatto ez'okubuulira enjiri ey'emirembe gwe bw'oba oluuta ng'otambuza bigere pasita naloose nga ntambuza bigere nfootola ebisooto ate bwe mbifootola ate mbirinnyamu sambadde engatto ate nagenza otuuka eri munaye nga ninga ayambaddeko emu ate kati mba ntambula ngenda okutuuka nga ate mwesigadde mu bisooto nenkomawo nenjibuuza ngatto gwe lwaki tositukayo ngenda ogikwatamu ate nga ninga akwata mu bbi muloota ebirooto kasi tolootanga ng'otambuza bigere bayibuli egambye ekyo okweteekerateekera okubuulira enjiri ey'emirembe olina okuba n'engatto mu kigere nga ne bw'olinnya ku musumaali omulabe ne bw'aba akugobye leero nga akusinze ku maanyi n'akugoba n'olinnya ku musumaali tokitegeera nakukitegeera nti walinnye ku musumaali naye njagala omulabe akungobere nga toyambadde oyambadde buno simanyi bwani mumanyi buno mwinda buno bwe mutonaatona ne muteekako embira ize shoes simanyi biki obwa craft omusajja ajja kukugoba ng'oli mu crafts gwo n'omanya gye zinaagwa bayibuli egambye mweteekereteekera okwambala enjiri ey'emirembe omusirikale oyambala engatto n'enywera wala mwagala kutambulira mu buize bayibuli egamba mukwate engabo mukwate engabo egenda okukuyamba okuziyiza obusaale bw'omubi omulabe tosobola mugaana kukuba ssasi oba kukuba kasaale kati olina okubeera n'engabo ekigambo kya katonda ng'olina ekitala kyekigambo kya katonda waliwo omuntu omujjo yaŋŋambye pasita oyimbayimba ennyimba z'ensi oli pasita nze pasita wange yansomesa naŋŋamba setaani ye yali asinga okuyimba mu ggulu lusifa bwe yaddukayo nga bamusudde ku nsi n'ekirabo kye najja n'akigabira ba Bobi Wine abo ba Bobi Wine balabeza ennyimba zonna za sitaani zonna za sitaani kati kasita oziyimba oba oweereza sitaani kati olw'okuba katonda mu ggulu ye yasigala talina mutendereza ate ayagala ffe abalokole tuyimbe ez'obulokole bambi tuzibe ekituli kya sitaani we yava buli lwe tusinza katonda awulira emirembe kubanga mu ggulu tewaliyo okusinza na kutendereza okuva sitaani lwe yavaayo mmwe bw'oba tolina kigambo kya katonda ebyo byonna bye bakugamba bifu bayibuli egambye beera n'ekitala ekikyo kati njagala nkubuuze oli bw'amala okuyimba ebyo najja yimba
n'ayimba ezo ze muyita eza Katonda ez'abalokole n'aziyimba n'akola byonna n'asumba ekyaki n'aziyimba n'amaliriza nga byebba wa munne nga n'okugwa agudde ng'omwana omu aliko abasajja 6 bagamba oyo mwana wa Bujingo, oyo mwana wa Gundi, oyo mwana wa Kiganda, oyo mwana wa Kigundi. Omwana omu aliko abasajja 6, omwana wa Sebulime MP, omwana wa Sebigundi, omwana wa Sebigundi. Ng'ennyimba yaziyimba ate ne bakugamba nti Suubi wa Bobby ne Bobby wa Suubi tekuliko DNA ku bombi ani abasinze naganye okwe neewaze dda Bobby Wine naye era wuyaze Bobby Wine mumulabye ayiseewo ku bombi ani abasinze gwe ku bombi yagala kulabira kwani ensi ne mugamba gwe mukazi gwe obba muka munno obba bba wa munno omukazi yalinnya mu kyoto tugenda okuwulira mbuno bamuwadde obutwa ku bombi ani gwotwala nze nange ngo ndimba ebyo kati ku nnyimba ze nayimbye eggulu luyimba ki oluwumula gwe wampuliddeko nnyimba lwa Master Blaster wampulidde ennyimba lwa Master Blaster wampulidde ennyimba ki waliyo ennyimba nange ze sisobola kuyimba ne bwemba nina ssente sisobola kuba limba nenga nti ne ssente nina ebyo tebinkwatako bwe nnyimba omusajja bajja nayimba oluyimba olulimu message nagamba nti ngo ne bweba yakigwa sewambuza gibendegera n'olabira ddala nga bakutte engo y'ekiggwa ng'engo ey'ekiggwa ekutte embuzi ey'ekiggwa egitaagudde egikubye wali nannyini kiggwa zaayimba ogundi akaaba mbuzi yange komawo mu linnya lya Yesu mbuzi yange komawo nojja n'ogamba abantu ekyo ekintu Sebatta yakiyimba nti Museveni ne bwaba mukwano gwo ne bwaba muganda wo ne bwaba mwannyina wa Natasha nojja n'ogamba abantu nti Natasha mwannyinaze ate taata wa Natasha mwannyoko ajja n'akutaagula ng'ensi eraba kati olwo luba luyimba lwansi kati ebyo bye babalimbiramu simanyi Bobi Wine alina emizimu gisibuka mu Bobi Wine gisaasalira East Africa bwe gibanga mizimu gye gyava mu Bobi Wine nze gyantwala ate seenenya ekyo sigenda kyeninya Bayibuli egambye ebeera n'ekitala ekigambo kya Katonda mukyesomere kibi nnyo omuntu omuyangambye bw'ati munange pasita weebale kusomesa Bayibuli nange natandise osoma Bayibuli anti omanye eri ewaffe baatusomeranga busomezi Bayibuli era mbadde mbisoma nga sibitegeera ffe anti munange ffe waffe tetwetikka Bayibuli era wabaawo oli atusomera n'atunnyonnyola kati mbadde sibimanyi pasita Bayibuli tegambye nti bakukwatira ekitala weekwatira ekitala omuntu akugamba ogugamba ogutalina makulu ekyawandiikibwa kijje mu mutwe waliwo omuntu omu gwe mbadde njogera naye abadde alina ensonga nga 6 naŋŋamba pasita ensonga yange esooka bwenti ne bwenti ne mugamba si gwosoose okubeera mu ekyo nti Saala Agali yali amututteko omusajja si gwosoose naye Mukama yayingira mu nsonga za Saala aziyingiremu otwala ebbaawo Agali yamututte n'amala n'aŋŋamba pasita ekirala mbadde yoyoye oba ono mulala aŋŋambye ono mulala laba ate gwe njogedde gwe mbadde sigenda kuyogerako n'agamba bwati pasita munange essente zambula noonya ssente bukyanga nzija munange essente zambula kakati pasita mbadde nzize waŋŋambire ku Mukama mpe ku ssente ne mugaa si gwosoose okunoonya ekintu nga tokiraba genda mu Samwiri essuula bweti Gundi yanoonya endogoyi ne zimubula bwe yajja ewa Katonda endogoyi n'azifuna endogoyi zo zifunye n'aŋŋamba wange nti kakati munnaye nnyina omwana wange ali Uganda yafuna olubuto naye omwana wange lumuyisa bubi mweraliikirira mu kuzaala ne mugamba soma kuva essuula emu kuva ku 15 omusabire ogambe Mukama tazaala ng'abakyala abalala azaale ng'Abeebulaniya ensonga endala pasita kakati munnaye mbadde natandika okulima naye nga waliwo olunnyo lungi kakati munnange nga be balima tebidda ne mugamba Isaaka yalima mu ddungu n'atunda ebintu n'agula endogoyi okitegedde buli nsonga gifuneko ekyawandiikibwa ekitala kikubeere mu ngalo sigambye nti nno ki naye wakingezezaako okusoma nengamba Mukama nsomesaako Bayibuli mbeere ebizibu ebisinga nga tonnaba kukirowooleza mu ssente
sooka okirowooleze mu bayibuli. Kino bayibuli ekyo nga tonnanoonya muntu akuwola. Leero bannanga abaana balwadde, omwana wange alwadde agenda kufa naye ani ayinza okumpola wano kuba kati okumuteekako ecupa bateka omuteekako ecupa 7 egyo mitwalo kandabe okumutuusa mu ddwaliro kakati ate ndoowa emmotoka kati awo nsanawo emitwalo 5 nga tonnanoonya muntu akuwola mitwalo 5 ng'omwana ali bubi. Sooka weebuuze kiri kitya wano kati n'ogamba naye lwaki mpapa ng'ono wange mulamu owa Yayiro yali afudde. Yesu najja n'amugamba gwe mwana gwe muwala bakuyita Zukuka. Tiyagamba ati Gideoni gwe mwana gwe abazadde bakyakwagala. Yamugamba atya taliza 10 ekitegeeza nti Zukuka komawo ddamu obe mulamu. Omwana n'azuukuka. Ogambe kati sijja kugira nnyo kansooka ensabe. Bw'onoofuna solution mu bayibuli ojja kuba omaze. Ofunye akasimu gwe bawo bamukutte ate abeesefusi be bamututte mu ddongi nga bamusambasamba bamutaddeko abasirikale 16 emitooto n'emiranda mironi. Genda mu bikolwa by'abatume okitegeere nti Peetero baamukwata omuntu omu ne bamuteekako abasirikale 16 bana mu maaso bana mabega bana mu sayidi ddyo sayidi kono bana Yesu najja n'amubajjamu n'amutambuza n'amutwala. Ekyo bw'ona okimanyi ojja kukakkana ogambe naye Mukama ky'ogamba wakoma okukola ku Peetero tokyaliwo. Kale wamma bw'oba oligenda omunonenze ekyo nkikulekedde. Kati awo osooka onoonyi kati oba looya ky'omulungi Wameri aliwa Wameri mulwadde Lukwagandi Company Seggona ogende wa Seggona obimuyitiremu naye nga wamaze dde obikwasa Katonda. Ebyokulwanyisa ebyaffe bya mwoyo olina okuba n'ekigambo kyekiddamu. Ku mulembe guno ekigambo ebeera mundu. Omulaba akukuba bw'omukuba naye ebyo byonna ekikuwanguza ng'olina amazima mu kiwato. Omusipi mukulu gw'ogulaba ng'ogw'okwejalabya olunaku lwe gulikutuka ng'oli ku podium obuulira njiri simanyi oyogera gwe mugenyi omukulu. Bannange let me take this as an opportunity on behalf of the executive director. I'm here on behalf of omusipi gukutuke bwettua ne speech ejja kukomaawo. Amazima bwe gakuvaako oba owedde. Abasajja ba Katonda abaali ab'amaanyi emisipi gyakutuka. Akyalina ekyambalo kye kyonna eky'obufaaza, alina ekyambalo kye kyonna eky'obulevulanda, alina ekyambalo kye kyonna eky'obupasita, alina ekyambalo kye kyonna naye omusipi gwavaako. Ensi weetegerera nti maama omusipi gwavaako ate nga ne zipu yakkirira. N'olyoka owulira ku social media hakiwe mwana wanyita ogwo omwana hati nyowe nkole ki nyowe ntagali waabwe nyowe nkole ki ko mukazi kakati ate omwana tebamubatiza kuba kati era omwana era abantu ngenda bagamba his name now what are you going to tell them? Yes, I'm going to tell them that the son is called Ntagari Joseph. Achiwe mwana wanyita habwenki tokubagamba Joseph lyonka okagiragirawo. Namugamba nedde omwana ye Joseph Ntagari achiwanyita mwana. Sina muntu gwe nnumba naye waliwo bye tuyina okwogera okutaasa tubuulira abali wansi ng'abali waggulu bawulira. Nawe nkyoleme kuswala nawe ojja kuswala. Ate omusipi bwe gugwa teguliiko kugamba mbu ate bw'oba obadde waggulu mu biro omusipi ne gugwa ate gwe oswala bubi. Ofundako nga gugudde ate era ng'otudde. Nze nabagamba nali mu ggoolo wenti ndi mu primary ezo empale ze twambala ezitalina misipi ezo ez'olukoba era empale yo bw'eba erimu lukoba pulipeeyo okuswala essaawa yonna. Ndi mu ggoolo bwenti anti nze nali nannyini mupiira nabagamba nze nazinganga omupiira gwange. Ndi mu ggoolo nzimbye bwenti ninze nsoke nkukwatira eggoolo empale neekutuka kati nze natuula wansi nga tebannalaba
nentuula wansi bwe nti ne bajja ne bateeba gwe naawe kakati kipa okola ki konze mubadde ki kwegamba nze nsitukewo nswale nasigala ntudde ate envuma nzijewo omupiira gwange nenkwata empale yange mpola ate kati nengenda njiyo ekyayi. Olulala twali ku paredi ey'amagye eyo ya LDU ndujjukira bulungi twali Kawumba ku kisaawe eyali omugenyi omukulu yali Kabanda tata wa Aisha Kabanda twali tupassing out yalina independence ebiseera ebyo nga tukuza ebikujjuko bya independence oyo musajja yali secretary wa district y'Empigi ndi ku line ey'omu maaso tukuba Guzimach Katonda yannyamba twali ku Guzimach ogimanyi muba mutambula mu muti mugira mu muti mu mwende yaraka omusajja n'alyoka agira ne muga nomutandika okukola bwe muti amagulu bwe muti eyo gye bayita Guzimach. Kakati emundu yali wano ku kisipi wano nsazeeko ne ku nsingo otunula eno ewali omukulu n'olyoka oleega amagulu waggulu jwa olukoba lw'empale ne lukutuka nenjigamba tojja genda nga ya lukoba mbijjukira bulungi nga ya lukoba nga ya lukoba tugenda okuyita wali njikutte ene side emu egwayo eno nkola bwenti nnyina okubeera owakabi amaaso gali kunze nze ensemba y'obuto mu bantu abakulu kati nensooka nwana n'empale naawe empale lwe luli kugwako olimanya kye nayitamu ku olwo kuba kati oli mu nseko eyo tegwangako kankusabire Katonda lweri kugwako lwolitegeera okwate emmundu toyina kuswaza olina okukola bye bakola bonna toyina bw'ovaamu ate empale egwa okwata empale n'emmundu kati ate waliwo bwe batuuka ku parade ne bagamba teremusasira legeza ne mulegezaamu bwe muti kati emikono gyonna girina bbeera wano ate empale yakutuse waliwo tuka ne bagamba badirisasira ogijja eno emikono gyonna giri ku mmundu kati ate empale nayo yakutusa olukoba kati teberezaamu nayitamu ebyo waliwo ababiyitamu mu nsi ey'omwoyo waliwo lwe tubiyitamu mu mwoyo mbibabuulira mu mubiri obize mu mwoyo otegeere amakulu g'omusipi kati bw'obanga omusipi olinako olukoba pulipeya anytime olukoba lujja kukutuka nze manyi kye nayitamu era ekyannyambako kyali kimu taata ye yali gundi komanda wa gaadi nalengera nga mutabani wagiragira n'agamba okay natugiragiramu awo tuwulire ezi sipiiki paredi n'agitemako n'agamba naawe sigulika legeza tulegezaamu awo ne mugamba taata nafudde dda nagamba dduka ewa maamawo maama n'alyoka ajjako obukwanso bwonna obwali ku kitambaala n'akatugga wano nentereera nno nendyoka nzirayo nencapa omuggu nenfuna ssente empitirivu buli muntu afuuwanze naye ng'ekizibu kyempiseemu okimanyi amazima omusipi ogw'omu kiwato okiraba ng'ekiwato kisobola okuyiwa entungo ekiwato kyokka abaganda bagamba entungo emu eyiwa ekisero entungo evuddeko neegwa gireke tambula genda kakati gwe n'okutama maama entungo yange ekisero kyonna ku ttaka entungo emu eyiwa ekisero omusipi gwokka gusobola okukuswaza obulamu bwo bwonna n'otaddayo waliwo omusajja alwana n'ekiswala awo olumu omusipi gwagwa buli lwagira bw'ati Suzani Makula simanyi n'amuwa ice-cream simanyi n'amuwa akagundi omusipi gwagwa nga n'ezzipu eri wansi amazima gaabula byonna byakola ne bw'atayambala ajja n'agamba anti mundaba bwe nnyirira ennaku zino bagoloza amasannyalaze Teddy yali tamanyi kugolola ekyo ekikazi tebakibuulirira tekyayozanga nze nayozanga nengolola byonna tebikola wanyumanga nnyo luli nga togolodde naye ng'oli ne Teddy oswala nnyo ng'ogolodde amakooti naye nga toli ne Teddy omusipi ogw'amazima kasita gwagwa tokyalina kyotugamba sina muntu gwe mpalampa waliwo ebintu bye tuyina okwogera biyambaaliwo enjiri ebuulirwa ku mufu ebeera teyamba mufu era ekyo tebakikulimbanga enjiri entuufu ebuulirwa ku mufu eba yakubuulira mulamu
waliwo omuntu abeera tasaba ng'azze kuziika abeeko ekigambo kyatwala. Era bw'owulira ng'omuntu agamba tusaabira omufu Katonda gy'amututte awo waali mubuuza ebibuuzo ayitewo mirembe ne ku Namulondo yamukkirize, ebyo bakulimba. Bayibuli egamba bweti, Mukama yagamba Yoswa, Musa afudde, kati ŋŋamba gwosikidde Yoswa, gwosikidde Musa, ddamu amaanyi ogume omwoyo. Enjiri y'okulumba tebeera ya mufu, ebeera yaliwo. Kati enjiri gye mbabuulira ku muntu yenna eyasuula omusipi, si buulira oli eyasuula omusipi, mbuulira ggwe akyalina omusipi. Enjiri ey'okulumba tubuulira ggwe, kubanga ggwe abeera aliwo awo gwe aba kandidenti w'okufa asobola okuddako. Either nze abuulira bino bwe mbyogera ku musipi bwe ntunula ne ku gwange. Era zipu yange eri waggulu, wano wendi zipu yange eri waggulu, ate n'omusipi munene mu zipu. Mukama abawo omukisa. Nsaba busabi kisa Katonda nnyambe, omanye ate ne zipu nayo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza olw'olunaku lwa leero n'olw'ekigambo kye tuyize Mukama. Tugezaako okusoma Mukama ebyokulwanyisa ne yunifoomu yonna ey'omwoyo, engatta ez'okubuulira enjiri. Engatta erina okuba ng'esibira waggulu, nga teyitamu musumaali. Enjiri ey'emirembe. Bayibuli egambye twambale empale oba nnene etya kasita ebeerako omusipi. Eyinza okuba ng'ey'abasirikale b'e Uganda, waliwo wa traffic baamulaga mumpi, empale ennene, yunifoomu yenna tategeerekeka, naye ng'alinako omusipi. Ekyo kyekyali ekikulu. Wamma Mukama nkusaba abantu bano bategeere ebyambalo eby'omwoyo omutukuvu babyambale. Omusipi ogwo Mukama gubeereko byonna. Basa okuteekako Bennett, waliwo omulabe waakusanga ng'olina kumunyiganga nga mulirwana tategedde. Omunyige olina okubaako ne katiya gaasi, kati ate togenda kwetikka kibbo kya tiya gaasi. Tikako butiya gaasi nga 7. Omulabe akusanga n'omugamba leero ono n'okazaamu kasigala namu nozaamu mu musipi. Omusipi guwanirira ebyokulwanyisa bingi. Gubeerako ne kava ya pisto. Osobola okuteekamu pisto yo wano bwoti ku musipi. Wano olinawo Bennett. Enjala eyinza okukuluma ng'oli mu nsiko n'osanga kibuligi nga kyengedde. N'okwata Bennett yo n'ogijjayo n'obaaga kibuligi n'olya kibuligi kyo n'ozzaayo Bennett yo n'otambula n'ogenda. Bennett ebeera ku musipi, tebeera mu ngatto. Ennyonta eyinza okukuluma wakati mu lutalo luno nga tolina wakujja. Omusipi amazima ge gawanirira eccupa y'amazzi n'osumululako n'onywako mazima n'ozzaako n'otambula n'ogenda. Omusipi gutwala ebyokulwanyisa bingi mu lutalo. Mukama twambale obutukuvu n'obutuukirivu mu kifuba to protect our spiritual internal organs. Mukama ekyokumutwe kiprotectinga obwongo tusigale nga tutegeera. Mukama buli lwe tukuuma seppeewo eyo nga kweri ku mutwe. Mukama n'omuntu helmet. Bodaboda bakukwata ng'ovuga bodaboda tuyambadde helmet. Ogwa ku accident okugulu ne kukutuka naye ng'omutwe mulamu. Nonyonyola n'okunyonyola n'okola statement. Nze mbadde nveno waggulu kabuusu. Kati n'ensooka ne nnyimiriramu. Kyokka oluyimiridde ono ate avudde eno nateete mu kifo ekyokugira bwe ati ate yaawese buwesibwa ati najja nantomera. Kuba obwongo bukyakola omanye ekibaddewo. Bwe kakutanda nga tulina helmet n'okuba omutwe ku ttaka kiwedde. Babuuza abadde musajja abadde mukazi, omutwe gulinga capati, teyayambadde kyaku mutwe. Mukama wamaleka twambale ebyokulwanyisa byonna. Naye neyo yonna nga tetunatuukayo tusooke twewangule. Waliwo abali mu magye nga tebalina kubeera na mu magye. Yena omusajja atambula bwe bamugamba dduka tasobola gwa take cover. Kutekinga cover atasooka kugira bugizi bwati asooka kutuula n'atekinga cover. Essasi liba lyakulidde dda. Omusirikale obeera flexible, take cover kuteka. Mukama leka tubeere abasirikale ab'omwoyo abatuukiridde. Bayibuli egamba nti Katonda ye Katonda w'amagye. Kakati golooza mbuye Katonda wa SFC mmwe majeege. Katonda w'amagye si SFC si UPDF. Katonda w'amagye gwe
oli w'amajewe, you're a fighter. Mukama leka tukutegeere nnyo n'okusingawo mu linnya lya Yesu. Nsabidde abalwadde, nsabidde ab'emitima egimenyese. Bayibuli eggulu yatugambye waliwo be bajjanjabye kungulu nga munda bafyeenya. Mukama wamma kola bw'oti, gwe jangu oba enyigire ekiwundu nga kiwona kiva munda. Mukama ekiwundu kirina kuwona nga kiva munda. Omukyala bwe bamulongoosaamu omwana batunuulira nnyo leeyazi ez'omunda mu sikaani ne bagamba olukindo bwe lukala kungulu nga munda terwakala. Awo wabaawo firimu nnene. Sikaani batunula munda ne bagamba yes, munda lukaze bulungi, kungulu tofaayo lujja kukala. Kubanga kungulu osobola okuteekawo otunnyo, bwe luba luganye tujja kunyigawo omunnyo, naye munda ekikulu bwe lukala munda, wano kungulu bino ebyokungulu bireke, ewuzi zijjamu nazokka bwe baba bakutunga butunzi. Ewuzi ziwona zokka zivaamu buvi, naye abasawo be Uganda bamakinga sure nti lukala kungulu. Munda omukazi agamba bannaaye, munda bwenkola bwe nti mpulira njulika, ate oyulika kinga nga kungulu lwegasse. Bayibuli yagambye bajjanjaba kungulu, munda lufyenya. Wamma Mukama abantu bano emitima gyabwe munda gifyenya, naye kungulu amwenya. Kungulu asekasekamu naye nga munda amasira gali ku mutima. Mukama jangu bajjanjabe kuva munda mu linnya lya Yesu, bawonyezebwe, basumululwe kuva mu mutima. Waliwo omuntu ng'abadde atya mu nnyumba, bwe buziba n'agamba leero buzibidde ki? Nkusabidde mu linnya lya Yesu wonera ddala. Mukama waliwo omuntu Mukama waliwo yaloosenga omusota gumuli mu kifuba n'alyoka adduka omukazi n'amubuuza kiki. Mu linnya lya Yesu omusota ogwo gukuve. Salambwa omusajja yeebase, salambwa emwezinze bw'ati yeebase bw'atu. Salambwa n'eryoka ebeera mu kifuba, yagenze okulaba salambwa n'adduka ne bulangiti. Omukazi yagenze zokanga omusajja ali mu nsonda ne bulangiti. Owange kiki? Nti omusota gumbadde mu kifuba, bagunoonya bagulaba. Bannange Mukama wamma Mukama sumulula abaana b'abantu mu linnya lya Yesu. Mukama basaasire, Mukama tusumulule. Mukama ab'amabanja mbasabidde basasule. Mukama sisinkana abaana b'abantu balina ennaku nnyingi ate tebalina buddukiro, gwe buddukiro bwaffe. Mu linnya lya Yesu Kristo Bwana Katonda ayinza byonna tusabye. Abali mu makomera tekyalumbuye, Pato n'abalala bangi, Machete, abali e Uganda waliwo abatamanyiddwako gye bali, John Bosco Kibalama, ono we Wakiseka Ddamulira n'abalala bangi. Mukama wataagudde omuntu nga ndaba nze nti Mukama ataagula ente, yataagudde omuntu omutima neeguleka ebweru. Nagamba bweti, nagamba nja kutaagula n'akabubi k'omutima nguleke ebweru. I saw it with my naked eyes, spiritual naked eyes, nga nebase. Era bwe yataagudde asembayo nentunula bweti, saasira nze yakirabye kuba nakakati nkiraba, kyonna kyasigaddemu mu mutwe. Bw'ataagula ataagula bubi. Hayina be yataddemu ebyuma mu nnyindo n'abalekawo naye nga tebakyafukula. Ziri mbizi, yatadde ebyuma mu nnyindo n'agamba eri gireke, zino zenzizo tteekamu ebyuma. Mwe weebale Mukama, ekitiibwa n'ettendo mbikuddiza. Sinkana abaana b'abantu basumulule, bawonye. Mukama waliwo omukyala yayamba omuntu n'amuleeta ewaka, yamututteko bbaawe, yayambye muyambe, yamuyamba buyambi. Namugamba kale jangu obeereko wano. Ayina n'obwana, yamusembeza n'obwana, yamututteko. Nabagamba wano, nabagamba Mukama amanze nabagamba. Naye mu linnya lya Yesu mukazi gwe, Mukama ayingire mu nsonga zo nga bwe yayingira mu za Saara. Mukama yanzingiramu n'agamba Ibulayimu, goba wano Agali agende n'omwana we. Goba wano Agali agende n'omwana we, simwagalawo. Wamma Saara, Mukama ayingire mu nsonga zo agobewo Agali mu linnya lya Yesu. Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Byonna tusabye nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama ffe era omulokozi waffe. Amina. Gwali ogamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose, mpa omwoyo wo omutukuvu annuŋŋamye ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oluwandike mu kitabo ky'obulamu. In Jesus' name,
amen. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa, nsigadde ndi muweereza leero ku Sande asiimuwire, enkya nja kujja ndi ASP nga bulijjo mukimanyi, tusisinkane enkya nate nga Mukama ayagadde. Mbaagala nnyo, mwagale nnyo Mukama. Sande eri twayiga ku kwagala Katonda. Mwagale Katonda. Mukimanyi bantu mweto ogamba okimanyi gwe oyina omuntu gwe wafunye wamufunye jjo wamuteekedde omutwalako out, wali otutteko Katonda out. Tekati obuuza mutwale ntya out Katonda gwe sirabako, wali otutteko Katonda out. Wabula otegekaawe ssente zo n'ogamba kantwale omwana ono omuwala anti yaganye, guno ndowooza nzanyisa kamutwale ku biiki muteeke mu kapikipiki akaako ku mazzi nsooke muvuge mutwale mu bwengula mugambe kakati owedde. Okkiriza oba nkudime mu nnyanja? Nedda bambi nzikiriza. Ne mukomawo nga museka nga munyumiddwa muvudde out. Kwatako Bayibuli yo. Okwate Bayibuli yo n'eguni ogende otuule ku bbalama ly'ennyanja omugambe Mukama jangu wano ku biiki tunyumye. Mukama wano wali ogamba ki mu kyawandiikibwa kino? Ng'oline Katonda ku biiki ajja kujja ayogere nawe ku biiki. Omuwala gw'otwala ku biiki oba omututte kola ki? Genda ku biiki obikole ne Katonda. Be watuttokola oyo genda obikole ne Katonda. Kino omugambe naye Mukama kakati mmaze okusoma gundi Bayibuli jangu tuli ekyennyanja tugenda liira ku sowaani emu. Ng'oli wekka oli ne Katonda awo bwe munyumya bwe museka nyumiza mu mutima gwo. Kati muleka mbabuulire, waliwo ekyawandiikibwa kyensoma ne nkyebuulirako nzeka nga n'okuseka nseka nga Mukama nga mpulira ndibeitinga naye. Katonda mumutwaleko out. Hamgaye Mukama kati njagala nkuvugeko ku nnyanja gwe Yesu ennyanja wagitambulirako butambulizi, gwe eryato lye watambuliramu lyali si lya gundi, jangu nkutwaleko mu lyato erya pikipiki ku nnyanja nkuvugeko wano mu nnyanja. Yesu jangu tugendeko mu nnyanja tuwuge. Ng'oli bw'omu obikola ne Katonda wo genda obimukolereko. Kati mugenda gamba kana akasajja kagwira ddala eddalu bye koogera bya kisiru kale bwe muba temututteeko awo tumuleke eyo abala bajja mutwala. Ategedde ajja mutwala. Oyagala bakulabe ng'olina akawala akalungi kayina wato konna, omulenzi alina 6 packs zonna azikoze bw'ati, bakulabe n'omulenzi bagambe maama omulenzi talina lubuto kyokka ye ASP alina ekibuto kigwa mu maaso kiringa ekya salimusale, olwange teruliimu gundi enki gaali ya mukka. Olwange wabula yagala bakulabe n'omusajja yenna alinga Domba ye wenna sajja alina omukono yenna wana yakula bw'ati. Olwo bagambe maama omwana yanyumiddwa biiki, genda ye ebyo byonna obikole ng'oli ne Katonda wo, toyagala muntu yenna akusumbuwa. Mutuulaawo ne Bayibuli y'osoma obuuze banaye Mukama eno ennyanja wagitonda otya? Sooka ojja ombuulire. Wakola otya okubanga ennyanja ekoma wano nga tesobola kugenda eri? Nti Mukama okola otya? Lwaki Mukama wateeka ebibira okumpi n'ennyanja ng'ate ennyanja tejja mu kibira ate nga n'ekibira tekigenda mu nnyanja? Mukama lwaki ekitoogo kibeera nnyo okumpi n'ennyanja? Otwale obudde obirowoozeeko obimubuuza ategere wabula n'omwana ate kati naye yantegedde bubwe. Eyo namugenda ne mubibuuza abalenzi kwe ku nnyanja weddira ki? Ate mwana gwe tobanga naawe weddira mbwa nga nze. Ewaffe tebajja tukkiriza. Kale jjajjaawo yaani bamuziikawa? Ewammwe empaayo amannya 3 ag'ewammwe. Ebyo byonna ng'oyagala obitegeera ku muntu oyo. Lwaki toyagala bitegeera ku Katonda? Gwe wali okirowoozezaako nti Katonda yakwata amazzi n'agagamba okomanga wano toyitangawo, era lwabanyiize ne gayitawo katono bwe kati. Gavumenti tuyambe amazzi tutwala ne gavumenti terina kyakkola. Kati njagala senga ennyanja eyo eva eggaba nejja ekansanga, kiki ekibeerawo? Just nijja ekomawo gundi awo kansanga kabalagala, kiki ekibaawo? Kati lwaki togenda ku biiki n'omubuuza Katonda wamma okikola otya okubanga Keke biiki eri ku nnyanja ate ennyanja tejja mu Keke biiki? Mukama abakuume mweraba.